Okweyanjula obulungi abasinga mumanyi nga Stabex, naye erinnya eryange nze Muwonge Frank Nicholas, ery'Ekisiraamu nga nze Hashim. Neddira Ngabi Kabbiro Gerengesa, omukulu w'ekika ye Nsamba. Nva mu ssaza ly'e Kyaddondo ery'omukulu Kaggo. Nzaalibwa omugenzi Lubega John agalamidde e Maya mu Kyaddondo n'omukyala Nakakeeto Goreti eyeddira omutima. Mba mpitaayita lumu ku TikTok, baali basoma akatabo ka Paulo Kirimuttu. Nali musomi wa Luganda naye nga Oluganda nalwagala nnyo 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 kuba kye mmanya nali omu ku abo abaasinga kuba kye mmanyi mu siniya 6 nafuna A. Noolwekyo nze okuwulira nga omuntu asoma akatabo ate ke nali nsomyeko kyansanyusa nnyo ne kimpaliriza nnyo okweyunga ku Tuula Tusome. Naye ekyasinga okunsanyusa kye kimu, bannatuula tusome bantu baaniriza, bantu baaniriza, bannaye mwaniriza kuba nze mu kweyungako saakisuubira nti muyinza okunnyaniriza ne munfuula omu ku mmwe naye engeri gye mwampisaamu bambi nasanyuka, nasanyuka nakyagala nnyo. Kye njize okutuula tusome kwegamba okola emikwano, okola emikwano, okwongera okuyiga olulimi lwaffe Oluganda lwa nsonga kati nga bw'olaba ku Lwomukaaga etwongeresa okutumanyisa ku byobuwangwa byaffe n'ennono abamu bye tutamanyi. Abamu twabiwulirako nga tetubimanyi makulu gaabyo. Kwegamba tuula tusome tufunyeko emikwano. Olumu ekinnakuwaza ku tuula tusome waliwo olumu netiwaaka bannaaye lwetuvuga sipiidi tuwaka waliwo lwetuvuga sipiidi ne tusubwa akatabo. Ate nze olumu ekinnakuwaza nti bwe mbeera ku okusinziira ku ngeri gye nkolamu bwe mbeera ku misana ekiro mba siriiko kati awo akatabo nze mba sijja kukagoberera naye olumu bwe nfuna obudde ŋŋendayo ku YouTube ne nkagoberera.